Mukusala Jumaa kukulembedwa Mshek Faisal Kasim ku Masjid Rashid Kalerwe onasabye abasilamu okwekenneenya enkuza y'abaana baabwe kubanga Katonda ajja kugibabuuzaako nga bamusisinkanye. Abazadde abakuutidde okukuza abaana baabwe mu ddiini babayigiriza okusaala nga bakyali bato bagenda okulanga bamanyi Katonda. Mu kaseera kano ng'ebigezo by'ekyomusanvu bifulumye, Sheikh Faisal akuutidde abazadde okusoosowaza ensonga y'eddiini nga balonda amasomero gye bagenda okutwala abaana baabwe ku mutendera gwa siniya oguddako. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.